Abaka bava mu kitundu kya Buganda balaze okutya ku nteekateeka gavumenti gy'erina ey'okulondoola ebidduka omuli emmotoka ssaako ne pikipiki okusinziira ku mbaka Abed Bwanika owa Kimanya Kabonera agamba nti enkola eno egendereddwamu kulondoola bavuganya gavumenti ku nteekateeka zaabwe zonna ze balina. Ono era ategeeza nga ne kampuni gye baafunye bwe yafuniddwa mu bumenyi bw'amateeka nga n'olwekyo gavumenti yandise ku bigere ng'eteekateeka enteekateeka eno mu nkola. If done, this project will render the people of Uganda into a surveillance project of government, and especially those who are opponents of government. We see government wanting to monitor the movements of those who are their opponents to curtail what they are doing. Onera awadde government amagezi nga bwesaanidde okwongera amaanyi mu nnondoola ya kamera ezaateekebwa ku nguudo okusinga okusesira ku nteekateeka eno. We are talking about a new project, which project we are going to invest lots of money. Let us first concentrate on the cameras. Let us expand the camera project to cover the entire nation. Let us invest in skilling the right security people to man these cameras. They are using them now as videos. Mubufu weumu awagidwa ni Dr. Rulme Baiga, munachimna cha DP, agambye nti enteekateeka eno erinnyirira eddembe ly'obuntu era nti tesaanidde kwanirizibwa. Akaatiriza nga ne kampuni eyaweereddwa obuvunaanyizibwa buno bwere enjavu era etasobola kukola mulimu guno. Abantu ababadde batta abantu ababadde babatta misana tuku bakozesa emmundu ezisinga okubeera ez'amaanyi wano mu Uganda. Emmundu ezo ez'amaanyi ziva mu amale eya gavumenti era n'abakulembeze wano bakyogedde lunye nti emmundu ezakozesebwa okutta gundi zaali mmundu z'amaanyi ng'abantu aba bulijjo tebazirina. N'olwekyo ziteekwa okuba nga ziva mu amula eya gavumenti. Gw'ayagala okuketta abantu ketta mmundu. Banera bawandikidde ne minisita ow'ettaka n'okukulaakulanya ebibuga nga bamusaba ebikwata ku ttaka erya mayiro n'ebika ebirala. Bano bagamba nti kino kikwata ku buli muntu era nti buli omu ateekeddwa okwenyingiramu. Oh, the status, the inventory, those who have acquired this land, how they are using it, and whether they have followed guidelines and the law in acquiring these pieces of land. Let us, all of us as a campaign, follow up this kind of debate so that we reach a fruitful conclusion. We don't want to leave the media behind. You are part of the country. You have relatives, you have land, you also aggrieved parties. Let us make this a campaign to ensure that this government explains how land is being managed. Kinajjukirwa nti gavumenti eri mu nteekateeka za kuleeta bago erikwata ku ttaka erya mayiro era nga kino kyasiikudde emmeeme z'abantu abawerako omuli ne Kabaka Ronald Muwenda Mutebi. Yisa Kigongo ku lwa Channel 44 Oligolo.